Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala. Eddagala lye mbaleetedde olunaku olwaleero mbaleetedde eriyitibwa ebbumba. Ebbumba lyeryo mbaleetedde mbalage kye bayita ebbumba. Ebbumba eryo ddagala nnyo, ddungi nnyo, lijjanjaba wamu n'okubeera nga likolebwamu ebintu eby'enjawulo. Ekisookera ddala, ebbumba eryo singa obeera olina obulwadde buno obukwata ku lususu, okugeza nga ebizimba, ettalo, obusukko, obuntuntu bwe butyo obwo obukwata ku lususu obwo ne buzimba, ebbumba eryo ddungi nnyo. Singa obeera olifunye, osobola okubeera ng'olisiiga ewali obulwadde obwo. Osobola nga bw'etyo nga bw'eri nga temuli ddagala lyonna libongeddemu, liba lisobola okukuyamba bulungi. Osobola oddisiiga owali ettalo oba ewali obusukko, kijja kuba kirungi nnyo. Kati ekirala, balikolamu emmumbwa nga bw'olaba emmumbwa eyo. Kati kolebwamu emmumbwa ezo. Osobola okugula emmumbwa bw'etyo n'osiiga ewali obuzibu obwo, ewali ettalo, oba olina obusukko oba ettalo oba ekizimba, osobola okubeera ng'ofuna ebbumba eryo n'obeera ng'osiigawo bulungi nnyo. Ebbumba eryo balikolamu ebintu bingi, kye mulina okumanya. Ekisookera ddala, baliwumbamu amataffaali. Mukimanyi bulungi nti ettaffaali erivudde mu bbumba liba lya bbeeyi ate liba ggumu, ekyo kye mulina okumanya. Ekintu ekirala, era bawumbamu, bakolamu essigiri. Obusigiri obwo bwe mutera okugula, obwo bwe mulaba obwo bw'okuba wansi ne kaatika, ebiseera ebisinga babukola mu bbumba eryo mwe babuwumba, wamu n'ensuwa ez'enjawulo ezo ezigendamu ebimuli, biki ebyo ze bateeka mu nnyumba malidaadi, ebiseera ebisinga obusuwa obwo babukola mu bbumba eryo ly'otera okulaba. Ekintu ekirala kye njagala obbagamba ku bbumba eryo, munnange, abantu bangi balya ebbumba eryo, balirya nnyo nnyo nnyo. Mulimu oli ng'awulira alina ekyoyooyo naye nga buli kaseera awulira ayagala kulya ku bbumba, ayagala kulya ku bbumba. Kati n'olwekyo ebbumba eryo abantu abasinga balirya nnyo, naye nga si ba lubuto, naye nga baagala okukola ki? Okulya ebbumba eryo. Abasinga bagula emmumbwa ku kkubo, naye nga awulira ayagala kulya ku bbumba. Kati bamanyi oddigula ne babeera nga balirya. Era kiri nnyo mu bakyala oba mu baana abawala, mwe musinga okwagala okulya ettaka eryo lye bayita ebbumba. Kati ekintu ekyo kibeerawo, abasinga kibasumbuwa ne banoonya eddagala lisobola okumuggya mu kulya ettaka ly'ebbumba. Eddagala eryo nja ddibateerayo, osobola okugezaako n'olikozesaako, nja kuba ndibabuulira. Ku nsonga eyo ey'okuba nga buli kaseera obeera oyagala okulya ebbumba, kye njagala okkubuulira ggwe alirya ennyo, nkusaba obeere ng'okozesa ku bintu ebisobola okubeera nga bigonza olubuto lwo, kuba ebbumba obuzibu bwe lirina, lisiba olubuto, kwe ggamba lisiba. Oteekeddwa okubeera nga olya ku ebyo ebisumulula olubuto, okugeza ng'amenvu, obeere ng'onywa nnyo amazzi ng'omanyi nti olya nnyo ebbumba. Ekyo kyo njagala nkikubuulire kuba nkimanyi nti waliyo abalirya nga balyagala nnyo. Kati n'olwekyo ebbumba eryo buli w'obeera ng'olirya ng'olirya, beera ng'olya ne ku menvu gasobole okugonza mu lubuto, kuba ebbumba lisiba olubuto n'obeera nga tofuluma bulungi. Nsuubira okitegedde bulungi nnyo. Ggwe alya ennyo ettaka eryo ery'ebbumba, fuba okulaba nga olya ebintu ebigonza olubuto, kijja kuba kirungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri, ebbumba eryo ddungi nnyo, balikolamu emmumbwa, emmumbwa ezo ne zibeera nga zijjanjaba endwadde ez'enjawulo. Mukitegeera nga bw'owulira nti enjoka, enjoka ensaanuusi, biki ebyo ebintuntu eby'enjawulo, musujja. Kwe ggamba ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala, njagadde mbalage ebbumba bwetyo bwe lifaanana. Mbagambye ffe okusinga tulina lya grey, grey gwe tusinga okuba naye bw'atyo bw'afaanana, lye bayita ebbumba. Kansubire mulirabye bulungi, bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba, mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video mbeere bulungi, mweraba.